Uganda erina amateeka. Amateeka tegabeerako command, gakuloosinga ebyobuwangwa. Kati ebintu ebyo bagenda nga bakudiza abantu si birungi. Nze ŋŋamba nti ŋŋamba abantu abatannaba kufumbirigana n'abaafumbirigana nti tutegeere ekintu maka bwe gatandika. Amaka Katonda yagatandika, si ffe ng'abantu nti ffe twatandika amaka. Amaka Katonda yagatandika, tegatandika bwe gatyo, kubanga nalabye akatambi ng'omwana ali mu kukuba nduulu, bamukasukamu bukasusi mu mmotoka, ekinnenyamiza nnyo. Eyo si yentwala y'abaana baffe. Ekirala, mwana muto abadde asomba, mwononera future. Nemaka tegatandika bwe gatyo. Kati omubadde muti yenna nga tannaba kufuna maka, si ye yandibadde enkola bwetyo. Uganda erina amateeka, tulina kuyita mu mitendera nga naffe bwe twagakola tufuna abakyala n'abalala betuze tukolako, kubanga n'olwaleero ali mu nteekateeka, mutabani wange agenda kukola mbaga mu kyakyerenkya, tulina embaga, naye nga tiyabikoze bwatyo. Ekyo nkivumirira, si kirungi. Abantu tukyusemu entandika y'amaka. Nange abaana mbayina. Kituufu omwana agende nga yeesaliddewo, naye okukwata obukwasa omwana n'omutwala mu bufumbo nga teyeesaliddewo, omwana abadde muto nnyo, abadde asoma senior one, naye nga kyandibadde kituufu omwana afumbirwe wakiri nga awezezza emyaka 25, kubanga obufumbo buno si kintu kyangu. Omwana alina okuva obufumbo, abaana babonaabonerayo. Kati omwana future ye yonna bagyonoonye. Kati nensaba gwe kikwatako, gavumenti etuyambe, babakwata abantu abo babavunaane, kubanga omwana badde tanneetuuka. Kikolwa kibi nnyo nnyo. Abaleka mu katambi bategereka bulungi era balabibwa, balabibwa. N'olwekyo, olwokuba nti kyonna kisoboka, ffe nga abalumirirwa situlina mukono gusobola kukwata abantu abo, wabula nsaba gavumenti etuyambe ebateekemu omukono, tugyewo ebikolwa ebyo ebitandise okusaasaanira eggwanga lyaffe, okutuggyako obutali bugunjufu. So nga eggwanga Uganda tuli bantu bagunjufu era twetengeredde, tutegeera ddala bulungi. Gavumenti etuyambe. Edda mu ffe abedda kyali kituufu. Tunulira oli. Sikyali kituufu. Edda, edda kyakolebwanga. Kyalikolebwanga, naye kati mu myaka eno twagivaamu dda, ebyo twabivaamu. Omuwala najja nomwogereza nafuna nemukola embaga, ekyo bwe kituufu, nagenda mu mpisa nungi, kiraba. Naye ebyo byavaamu, tibikyalimu. Kaddamu ewunyiza bwewunya nga kikoleddwa. Kibi nnyo, naffe kyatuwewunyiriza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.